byonna eby'omubiri n'ebyomwoyo, era tumwebaza olw'obukuumi bwe n'okutubeera. Twongere okumuwanjagira ku lwaffe n'abantu bonna n'ensi yaffe, okwongera okutusaasira n'okutunyweza mu kkubo mwe yatuyitira. Tukimanyidde ddala nti bw'omusaba okukula ate ye akuwaamu kusoomoozebwa, ekitegeeza nti amasomo agakutwala gwe wasaba ate gabeera mu kkubo oba mu kusoomooza kw'osisinkana. Kale tubagumya mwenna abayita mu kusoomoozebwa, nga bwe bukya buziba, nga bwe buziba bukya, tewali ku nsi kitakoma okuggyako ye n'ensi, naye ebisigadde byonna mu nsi bikoma. Kale ng'oyita mu kiseera ekizibu ddala, ng'onyigiriziddwa nnyo ddala, era ng'olabanga obulamu obuweddeyo, munnange newankubadde ku ggwe kigumu, nejjukira, kubanga ebiseera ng'ebyo ebigumu bikujjukiza ebiseera ebigumu bye wayitamu. Kale newankubadde nga ekiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe kigumye, tetutya, kubanga tubeera n'essuubi nti bino byaliwo weebiri era biribaawo, so abantu balibiyitamu kubanga baabiyitamu. Abafunye ebirungi Katonda yeebale, si mmwe mukoze ebisusse ku byabalala, naye ebikolwa byammwe bivuddemu ebirungi. Waliwo omulala akoze ddala ekyo kyennyini naawe ky'okola, ng'akikoze mu nkola eyo yennyini gy'okikolamu, naye labayo gwe gwafunyeemu. Tubeebalizaako Katonda. Njagala okwebaza abantu mwenna abawuliriza puroguraamu eno, abagiggyamu ekigambo kimu bibiri ne mugikozesa, ebigambo ebyo ne mubikkiriza okusimbibwa mu mmwe. Bakiyita emmizi, ne mubimira ne byebikkira mu mmwe, ne bisobola okumerukira mu mmwe. Mwana wange John Alex Kawooya, ssebo weebale nnyo omulimu gw'okola, amaanyi g'oteekamu, era mmwe abali eyo nga mwali agadde abatonotono abasaanidde, mwali agadde oyagala kutandika bintu ebyo bya kulunda nkoko, omu ku bantu abategedde ennyo, nga tuyinza n'omusabayo akakisa ne bwe tuba baana bataano, ne mugenda ne mufuna ku maanyi ne muddamu n'embavu nti bisoboka, n'obaako ky'oyiga munaatutegeeza. Ssebo weebale nnyo omulimu ogwo gwe twalaba. Dr. Lutwama George, weebale obuweereza n'omulimu gw'okujjanjaba abatakyeyinza abakadde eruteeta awo. Ssebo weebale nnyo okuwuliriza. Mbajjukiza abantu ab'enjawulo be tuzze twogerako wano, mubawagire bakole emirimu gyabwe, bakule. Bwe bakula abantu baabwe babafunemu, bwe baba baagadde n'abantu abalala babafunemu. Kale ensonga lwaki tuboogerako? Okumanya, okutegeera n'amagezi bimanyi okuliraanagana era ne bibanga ebitambulira awamu.
omulembe oba emirembe egimu kugiyise mu ntandikwa ddala ebintu byonna ebisinga tebinnaba kufaanana nga bwe bifaanana kaakano, abaaliwo baali mu mulembe ogw'okumanya, era of knowledge, baali mu biro eby'okumanya. Bwe twaseeseetulwa ne tuva ku mulembe ogw'okumanya ne tudda ku mulembe ogw'okukkiriza, era of believing. Okukkiriza, bwe tugamba okukkiriza, omuntu akkiririza mu kyatamanyi oba kyabuusabuusa. Naye omuntu bw'aba amanyi teyeetaaga kukkiriza, katukiddemu. Omuntu akkiririza mu kyabuusabuusa oba kyatamanyi. Omuntu bw'aba amanyi aba takyetaaga kukkiriza kubanga aba amanyi. Ekyokulabirako, ndi mu studios eza 88.8 CBS FM. Ekyo nkimanyi, seetaaga kukikkiriza. Gwe atakimanyi atali wano kaakano, atakimanyi nti ne programs zino zisobola okukwatibwa ne ziteekebwa ku lutambi ne zizannyibwa nga situli mu studio, gwe atakimanyi olina kukkiriza kikkirize nti ayinza okuba teyakutte lukwate, nzikiriza nti ateekwa okuba ali mu studio. Naye nze n'ensimbi kati abakimanyi tetwetaaga kukikkiriza, ekitegeeza omuntu akkiriza kyabuusabuusa era akkiriza kyatakakasa. Naye bw'afuna obukakafu n'akakasa aba takyetaaga kukkiriza abaamanyi. Mu program manya ky'oli, manya omulimu gwo, kye tubeerako okuseeseetula abantu okuva mu biro eby'okukkiriza baddeyo mu biro eby'okumanya. Kubanga ebiseera by'okukkiriza biyise. Era bw'oba muzadde nga tokimanyi, abaana be muzadde bajja kubabuuza ebibuuzo. Ebiseera by'okukkiriza biyise. Tuyingidde ebiro oba twayingira ebiro by'okumanya. Oteekeddwa okumanya. Nga tolima bulimi kugamba nzikiriza nti bijja kubala, nedda oteekeddwa okutegeera ekikolebwa ne bwe kikolebwa na ddirwe kikolebwa n'engeri esaanidde gye kiteekwa okukolebwamu kisobole okuvaamu. Lwaki? Abakkiriza bayise mu kumanya ne mu kutegeera, mwe abaasoma kye muyita experience, ne mujjanga mukugukamu ebyo bye muyiseemu ne bifuuka ekitundu ku bulamu, ne mubanga temukyetaaga kubikkiriza nga mubitegeera. Ng'era okimanyi nti bwe nkwata akatungulu n'ennyaanya ne nteekamu ekisiika n'ensiika ne ngattamu ebirungo bino ne nteekamu omuceere, piraawo ateekwa kuvaamu, nga tokyetaaga kukikkiriza kubanga okiyiseemu wabula ng'okitegedde. Bw'omala okumanya, oyingira mu kumanya n'otandika okutaggulula obutundu bw'okumanya kamu ku kamu nga bw'ogenda otegeera ekyo ky'omanyi. Biteekwa kukulira mu ggwe. Oli kyava agamba nti ekigambo kyasembera ne kisemberera ye ne kifuuka ye, ebintu byonna ne bikolebwa okuyita mu kyo. Ebigambo nga byogerwa, tuzze tubakubiriza nti towuliriza bigambo, fuba okuteekayo omwoyo owulire emboozi enyumizibwa ebigambo ebyogerwa. Buli lw'owuliriza emboozi enyumizibwa ebigambo ebyogerwa, kitegeeza nti otegese omubiri gwo oba omwoyo gwo okubeera ettaka etteeketeeka obulungi
nofune mizi yekigambe ekyo nokimira bwokibikkako muggwe ng'okibikkidde muggwe kitandika okumeruka nga kimera naye nga kimera okufubutuka muggwe nga kisimbye emirandira muggwe ky'ova olaba nti oba tokyetaaga kuzzibwayo kuweebwa kigambo kirala kubanga ekigambo kyamera muggwe n'ofuna endaga kkubo ey'obulamu bwo. Omuntu okuzuukuka ng'amanyi ekyokkola ng'ategeera bw'agenda okukikola ne bw'agenda okutambula aba takyetaaga ndagiriro. Eyatuuka mu kifo n'ayita mu kkubo ne yeetegereza ebiri mu kkubo aba takyetaaga kumulagirira wajja aba alaga. Endagiriro eba efubutuka mu ye ng'emera okuva mu ye. Kyetuyita manya ky'oli osobole okutegeera olugendo lwo. Kubanga teri yaweebwa kikye, yaweebwa ekikye naye ng'ekyo ekikye kyali kya mulala. Nsimbi bw'atawaayo kyange kukimpa naye tasobola kufuna kikye. Manya ky'oli, manya ky'oli, ekyo ky'oli ky'oli omulala. Kale bw'okimanya so newankubadde nga kyekwekedde muggwe n'okitegeerera muggwe ne kikulira muggwe n'okifulumya muggwe okiddiza nnyini kyo. Bw'okiddiza nnyini kyo n'omulala akuddiza ekikyo ekyekwese mu ye. Okusoomooza kwokka kwe tulina nti tutwala ebiseera bitono ddala okwefumiitiriza. Twongera kubasaba na kubakubiriza nti okudduka ennyo si kwe kutuuka amangu. Kitegeeza ki? Oteekwa okufuna ebiro eby'okusiriikirira, eby'okusirikira muggwe n'osiriikirira n'osirikira muggwe nokka muggwe n'oba ng'ofunayo ebiro eby'okuwuliriza ensi ekwetoolodde eteyogera songa eyogera mu kasirise egamba ki? Nti n'amasomo ne bwe gajja ku mpewo wano abantu ab'enjawulo ne boogera gy'oli nga tosobodde kusirikira muggwe byonna bikuyitako kubanga ogoba ensi y'ebintu. Tebakulimbanga nti waliwo eyakkuta ebintu. Ensi tekkutika. Afunye akakadde kyava anoonya ak'okubiri, afunye ak'okubiri kyava anoonya ekkumi, afunye ekkumi kyava ayagala akawumbi. Tesitosobola kugamba nti kati omuntu akomye takyayagala bintu. Buli kaseera omuntu yatondebwa ng'ayagala okwongera ku bintu. Ekikusa omuntu nassa nga mukakkamu, ekikusa ekikuleetera okussa mu bukakkamu kwe kutegeera amateeka gano, okuyiga nti muggwe ekyo ky'oli ky'oteekwa okumeza okiddiza ennyini kyo, okutegeera nti ekyo ky'olina si kikyo okiwa omulala, omulala n'alyoka akuddiza ky'ogabye. Nga bwe tuwa ettaka nga tulisizeemu n'ettaka ne lituddiza nga libaza, nga litwebaza, nga libaza ebibala mu ebyo ebimera ebiva mu bikoola oba mu bikolwa byaffe bye tuba tusize ne bimera. Ettaka litwebaza nga libaza ebibala mu ebyo bye tusize mu lyo ne tulyoka tufunamu. Ekitegeeza nti bw'oba odduka buddusi misinde
n'ebibyo jja kubiyitako kye tutegeeza. Bw'obadduka misinde, ebibyo ogenda kubiyitako, obireke mu kkubo, kubanga odduka kusanga bintu. Kale newankubadde tuddayo gye twabadde jjo, nga tuddamu okunoonya ebintu. Ne tuteekwa okunoonya ebintu mu magezi, mu kumanya ne mu kutegeera. Nga tumanya nti newankubadde nga ludde enta zino, kino kye nsobodde okukuŋŋaanya kyekyo ekituweereddwa tubazeemu, tukubiseemu. Dimansi jja Katonda ng'atuwadde ekisa, tujja kutunuulira amakulu amakusike agali mu bubonero abaana bwe bakozesa obuna, akagatta, akatoolako, akakubisaamu n'akagabiza. Obubonero obwo bwadda era bulina amakulu mangi, newankubadde bukozesebwa mu kubala. Owulira, bakiyita kubala, olina kubala bibala, kubala. Newankubadde bukozesebwa mu kubala, naye bwalina amakulu ag'omunda. Katwefumitize tulabe oba kisaanidde bansimbi okubitegeerera wano. Naye kye tubakubiriza, bannange tetudduka nnyo misinde, kubanga bwe tutategeera gye tuvudde, we tuli na bye tuyiseemu, ne bwe tunadduka emisinde ne tutuukayo, tetulina kye tujja kujjayo. Tuteekeddwa okutambula empola, kubanga eyateekateeka yatuwa enta nga tezisobola kubeera bbiri luba lumulumu buli lusitula. Bw'oba oyagala kuba bbiri muwe waali ku by'olutalumu, ogenda kusirittuka ogwe, kubanga amasomo agakusobozesa togenda kugafuna. Mukkirize, mukkirize ebigambo bino byesige mu ttaka ly'emyoyo gyammwe, mubimire, mube n'emmizi yaabyo, bisobole okumerera mumwe, efuuke ettaala oba endagakkubo ey'obulamu bwammwe. Twongera okubeebaza abawaayo obudde okuwuliriza so si okuwulira. Bwe mumala okuwuliriza ne mufuna akaseera ak'okusiriikirira, ne weefumiitiriza era ne weebuuza, nvaawa, ndagawa? Olaba nti byonna obifunye naye okitegedde nti tonnamatira? Olaba nti obirina bingi naye olabye nga tonnakkuta? Kale oteekeddwa okutuula wansi weebuuze, kale byonna mbirina naye lwaki mpulira nga siri mukkufu? Lwaki sifunye ddembe na mirembe mu byange ebingi bye nnina? Osobole okukka, okke, okkakkanire ddala, osobole okukola ebyo ebyeyongerayo mu maaso okusukka olugendo lwo. Kubanga kkiriza, gaana, olugendo lwo lujja kukoma, wabula luteekwa okweyongerayo mu butabaawo obwo. Lweyongerayo lutya? Byebyo by'oba osize mu ttaka ly'ensi. Ettaka ly'ensi be bantu, kubanga abantu bwe bafa gino emibiri ttaka. Ky'ova olaba abaasooka tebaagiteekangana mu bibokisi, bo yazinganga buzinzi mu ngoye zaffe ng'olubugo, nassaayo mu ttaka. Ebyo bye yasiga biddemu okumerera mu ttaka. Anti abaddangawo baalimanga emmere n'ebala, baabalamu ne bagirya. Alina amatu bwe yeefumiitiriza, bwe bagamba alina amagezi ategeere, alina amaaso atunule
alabe. Tubebaza okuwaayo obudde okuliza programu eno, twongere okwewanjagira Katonda omuyinza w'ebintu byonna eyatonda eggulu n'ensi, ayongere okutuwa okumanya, okutegeera n'amagezi, atuwa okumatira n'okukkutira mu ffe, era atuwa obusobozi okubaza ebyo ebiringa ebitono, kubanga ebitono bye byekweseemu ebingi. Kale atuwa amagezi agabaza ebitono musobole okuvaamu ebirungi, naye n'okusingira ddala atuwe obugumiikiriza, atuwe obugumu mu kukkiriza, atuwe obugumiikiriza, tugume naye tukkirize okutambula empola empola ebigere ebyo mu kkubo ebyo twasalawo okutambula. Wonna waali tukomya, tukkirize nti awo tuteekwa okukoma, ate abalala beeyongereyo. Mbaagaliza omukisa gwa Katonda ku bulamu bwammwe ne ku mirimu gyammwe. Katonda atuwa obulamu, obulamu n'omukisa ogw'omukisa. Muto wange Kayemba Steven mutunzi, atunga engoye ezaba. Bwe mba mutulaba nga tunyirira, omuvubuka oyo yatunga, mumuwagire muto, naye azimbye omulimu gwe. Ali ku nooti 75 6 19 57 21. Naye waliwo munnaffe bamuyita John Nsimbi. Nsimbi ono ajja n'akwata ebifaananyi bino n'amaloboozi gano n'agabateerayo ku YouTube. Naye guno si gwe mulimu gwe, buno buweereza bwe, naye alina omulimu gwe. Akwata emikolo, afulumya entambi. Mumukubireko ku nooti 74 2 426 57 0704 22 46 54. Mumukubireko, mumuwe emirimu, mumuwagire, naye addemu amaanyi agende okujja wano ng'alina amaanyi. Anti atakuwa tomuwa, akuwa gw'owa, n'omwavu tagaba era tafuna. Katonda abakuume. Simon Senkai Program, manya ky'oli, manya omulimu gwo. Tusisinkane dimanse ejja, tubakulisaayo mu matikkira, era twongere okuwanjagira Mukama Katonda akuume Ssaabasajja Kabaka, era ayongere okumuwangaaza ennyo. Ayi Ssaabasajja Kabaka, wangaala.